Oliotia mkwano gwange yenze mwenyini Daniel Irish Kanyerezi gwomanyinga Irish kyebandula oli abantu abasinga mwebuuza ne gayo no yabulira wa yagejja yakogga mu kiki well nzuno mboze genda kubeera mpanvu of course about my journey my life byenkoze comedy atambudde atya ndiwa tukwatagane ku Thursday weekend ku live wa Spark TV sawe mu n'ekitundu